Company Limited ekole ekyokunywa kuli Buganda Kombucha Drink ne Buganda Coffee Drink ya chike mbuga munteekateeka ya lwalo lwaffe n'okwongera okunywa ez'enkolagana n'obwakabaka. Olwaleero Minisita wa Cabinet olukiiko abagenyi n'ensonga ez'enjawulo mu woofiisi ya Katikkiro Oweekitiibwa Noah Kiyimba akyaddeko ku kitebe kya kampuni eno ennansa na Uganda okulaba emirimu bwe gitambula. Era alambuziddwa ekifo kyonna abakulu abakiddukanya nga bakulembeddwamu omutandisi w'ekitongole kino Emmanuel Muhumuza. Oweekitiibwa Noah Kiyimba atendereza obuyiiya n'obukugu abatandisi ba kampuni eno bwe bakozesa mu ntambuza y'emirimu. Tibayina ekifo ewakeberebwa ebyokunywa bino buli ekikozesebwa kisooka kukeberebwa ate n'oluvannyuma nga bamaze era ne bakebera okulaba nti tewabeerawo bulabe bonna bonna butuusibwa ku bantu abakozesa ekyokunywa kino. N'olwekyo kikulu nnyo abakozesa ekyokunywa kino mugende maaso mukikozese kubanga emitendera gikiyitibwamu okusogolebwa mitendera girabika enteekateeka yonna nambulukufu. Kiyimba akubiriza abatandisi b'amakolero bulijjo okutandikira ku bannansi okuwa emirimu. Kyagambye nti kyakuyambako nnyo Uganda okukulaakulana. Bannamakolero bonna oba n'aba bayina ebirowoozo okutandikawo amakolero kisookera ddala ku kulaba nga bannayuganda baweebwa emirimu. Nsanyuse nnyo okuba nti abavubuka bonna bangi abali wano bavubuka ba wano. Obugamba nti baleeta bagwira naye abavubuka bonna abasinga ba wano kikulu nnyo okubanga tuwa abavubuka emirimu. Emmanuel Muhumuza omutandisi wa kampuni ya Imana Israel Company Limited yeebazizza obwakabaka okufaayo okulondoola n'okulambula emirimu gyabwe. Kyagambye nti kibazzaamu essuubi n'okwongera okukola. Neeyama mu maaso go era okulungamizibwa kompadde nti ngende mu maaso nga nkuuma abantu ba Ssaabasajja nkukakasa nti ngenda bakumira ddala. Muhumuza yeeyamye okukuuma omutindo gw'ebyokunywa bino okutuusa ku bannayuganda obuweereza obulungi ate n'obwakabaka okwongera okubukala. Mmaze emyaka 5 nga nkola tewali muntu n'omu yali alabiddwako nti yanywedde ekyokunywa kya Buganda Kombucha ne wabeerawo kyekimukola. Y'ensonga lwaki nti olaba emmotoka zaffe ffenna zibaako ebifaananyi bya Ssaabasajja olw'okwagala nti ne bwe naagendawa ne bwe naagendawa banaagimanyirangaawo nti eno eva mu bwakabaka oba eva mu ttaka lya Ssaabasajja. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, agesigika.